Program foku meza kubukede TV tubala msako nyo twagala okusasira mwenna abafunye ebizibu ebyenjawulo naddala ebyokulwaza abalina abalwadde naddala abalwadde COVID-19 tubasasira nnyo tubateeka musaala mukama abasuuse twagala mu ngeri enjawulo okusasira famire z'abantu abatufuddeko mu wiiki eno n'emabegakaawo kitalo nnyo kitalo ddala mu ngeri enjawulo twagala okusasira famire y'omubaka kati omugenzi Robina Ssentongo n'abantu b'ekyotera okutwalira awamu baabadde akiikirira ate ne bannayuganda bonna okutwalira awamu olw'ekikanga bw'ekyo ate nga mu wiiki emu tufiiriddwa n'eyali omubaka Frida Kasemubanda nga naye abadde yeesimbyewo e Masaka kitalo nnyo kitalo ddala Falko Meza twaga kutunuulira ekitundu ekyokubiri ku fayiro ya Ojuku enfa y'Ojuku wamu n'enkaayana eziriwo ku ngeri gye baatwalamu ebintu bye twongera okugoberera mu kitundu kino ekyokubiri ekya Program Fayiro ku Meeza tukyagoberera fayiro ya Katamba Eugene Musoke yali amanyiddwa ennyo nga Ojuku. Ojuku yafiira ku myaka 68 egy'obukulu era yali amanyiddwa nnyo olw'emyaka gye yaweereza mu kibiina ky'omupiira ekya FUFA. Ojuku nga tannafa kigambibwa okuba nti yasooka kuferebwa amaka ge agasangibwa ku kyalo Kiyanja mu luka gw'Empereerwe mu ggombolola y'e Kawempe mu Kampala. Oluvannyuma yasangibwa ng'afiiridde mu muzigo ogumu ekyebando mu ngeri etategeerekeka. Ku Sande wedde mu kitundu ekyasooka twakulaga famire y'omugenzi Ojuku muyite Katende nga kuno kwaliko Namwandu Rest Nakawooya wamu n'abaana b'omugenzi. Bonna baali beemulugunya ku ngeri poliisi n'ebitongole ebikuumaddembe gye bitabayambye kimala okukwata abantu abagambibwa okubuzaawo ku kitaabwe ate n'afa mu ngeri erimu ebibuuzo. Abaana bagamba nti kitaabwe baasooka kumufera obukadde 12 olwo ne bamupangisiza omuzigo ogumu mwe yasangibwa ng'afudde. Twamusanga mu muzigo nga muzee y'afudde ate ne mu muzigo okutegeera nti afudde baali bamaze ennaku nga 3 nga tebalaba muzeeyi gwe baaleeta mu nnyumba nga tafuluma nga takola ki. Abaamutwaleyo muzigo be babuloka abaamutwala okumumalayo ssente kuba baamugamba bw'afulumya ebintu mu nnyumba nga bamutwala bamuwa balansi kati mukumutwala okumuwa balansi oyo gwe baagamba gwe balina omuwa baamutwalira mu muzigo gye twamusanga ng'afudde n'ebikeesi nga birimu amawulire. Amawulire nga ga lunaku lumu gonna googera ku kintu kimu agaabukedde n'ebipapula bya biskuiti. Mwalimu keesi 3 nga ze baamusuula nazo mu muzigo omwo mwe baamuteeka. Land Road mu muzigo gye baamutwala ye yatukubira essimu oluvannyuma lw'okukebera ku masimu agaali gamukubirwako nti mujje mukime muzeeyi wamwe afiiridde mu muzigo. Naye ng'abaamutwala okumumalayo balansi we yagenda okima balansi w'essente okusinziira ku ndagaano ze twamusanga bamusuddeko be baamutwala mu muzigo ogwo era gye baamuleka gye yafiira muzeeyi. Tusaba bwenkanya, tusaba kutuyamba, abakomye omuzogo bagukomye, n'abantu abalala baleme kufa mu nfa eyo. Bwati, twabisanga, nkakira naye bakako wansi wano ng'obulwadde bumutwalaganya byaliwo ebyo. Nkakira naye bakako wati wansi. Nga tezi entebe? Entebe zo twazisanga nga bw'oziraba, na buli kimu nga buki. Naye ebigambira naye bakako wansi ng'obulamu bugaanye. Zino zibaleeta enkeera nga bamulezi okuteekawo akadiiro okubuzaabuza naye bwe bamuleeta ne buno obukateni nabo ne baleka nga bakusibyeyo kulaga nti maka gali awo omuzeeyi azze pangisa maka kumbe bo bazze kukutulirawo ddiiro yaabwe bamaze n'obala ebbanga lyanaafiiramu ne bakola bino beteesawo bukafesi ng'eddiiro bali baleme okulowooza nti bazze kuttirawo omuntu naye nga bayitibwa koze maka wano baali bamuleese kumuttirawo babaze kitagala ekimukubye mupanga ekyagenda kubaafudde guno gwe mulyango gw'ekisenge taata waffe mwe yafiira akafaliso ge twamusangako kaali awo lwakuba gwe twamutwalira ku mucyali gipaasi nga akafaliso akatini kayinki 3 gwe yali n'akabulangisi byonna nga bipya bino bikasasiro twabisangamu nooza bwe baalinga bamuleeteranga biki kuba poliisi yajjamu emigaati yajjamu biki poliisi n'ebitwalanga okunoonyereza ebyo byonna twabisangamu ebyo n'ebiziina kugwe taata wange bye yalina bino byebiziina bye twasanga muno gwe basasudde obukadde 12 bino byebigo bye twasanga muno byebyalimu
Aba familia yo juku balina na abantu be balumiriza nti bali mu lukwe olw'okufera kitaabwe. Mu bano banokolayo Haji Kironde gwe bagamba nti yeefuulanga nnyo mukwano gw'omugenzi, nti ate ne Ronald Buyire naye agambibwa okugula amaka g'ojjuku nga bonna babateebereza okuba nga baali mu kkobaana ery'okumufera. Nga nnya ne bamuwaako emiliyoni abiri. Emiliyoni 18 yaziggyawo n'azisasula babbulooka Haji Kironde ne banne be babbulooka abaaleeta omuguzi. Emiliyoni 18 ne bazitwala according to bank statement bwegamba. Emiliyoni 18 naziggyayo n'aziwa babbulooka. Nga 5 ne bamuwa obukadde 10 lwasayini ngambu endaga simanyi atunze ewaka buli kimu akyo waddeyo. Munaku 2 ng'alina okuva ewaka. Munaku 2 nga 5 lwafulumya ebintu ebyo ne bamuwa obukadde 10 kwolwo olunaku n'aggyayo obukadde 9 n'abutwala. Twamusanga mu muzigo ng'alina 5.5 mu mpale ze twamusanga nazo. Nga ne kwa akawunti okukulaga sente obulinga obusente obwasigalako ne yabujjangako nga nabwo abusindikira abantu. Abira ndowooza abaali mu mulimu ogwo abaamusindikiriza n'abaamutuusako eyo embeera. Era ku ssaawa zino ku akawunti ye baagenda okukeberako nga kuliko akakadde kamu obamu 200 ku bukadde 10. Naye nga mu bbanga eryo yabulyanga 4 ne bubeera nga 5 obukadde 12 bwonna buweddewo. Endagaano egamba mbu bw'aba amaze okutunda alina okutwala aguzi ewa kyeyamaani amwanjuleyo. Kati neebuuza mwami Buyire lero n'ebbanga yali ludda wa alinde muzeeyi amale okufa nga muzeeyi nga muzeeyi ojjuku tamutwala nga wa kyeyamaani kola ki kumanyaayo. Abafamilia y'ojjuku siba mativu ku ngeri Buyire gye yabagulako omusango ku poliisi y'e Kawempe ng'abavunaana okusaalimbira mu nnyumba ate bo gye bagamba nti gaali maka gaabwe nga mwebabeera. Mu kiseera kino bali ku police bondi nga ne namwandu nakawoya mwamutwalidde. Kati nga mbagamba ekintu ky'obufere kino nti ekintu kyabwe kigazi era yonna gye muli abatannaferebwa mukimanye nti LC nazo zikibaamu zibaamu n'omukono mu kintu ky'abafere bino. Kubanga Ssekimpi teyandibadde ye chairmani n'addira ku be baali ekanyanya ku poliisi baamubuuza baana ki abasinga okuleekaana yawaayo nze n'ekizza. Ku poliisi ekanyanya nga bakabaze nti bakwata nze n'ekizza kabaka weddemu ekaba abamenyawo. Naye Ssekimpi nkugamba ebigambo bino nti ojjuku awo teyabbawo obubbi. Temugenda kubba weka gwe Kironde byonna byokoze ne poliisi gyoli era bigenda kutuuka biva amazima tegwekweka. Buyire Ronald gw'obadde wekweka kamera nga tosuubira nti tusobola okufuna naye tukulina buli kimu byonna bye mwakulaba byonna tubirina. Abafamilia era balumiriza nti Haji Kironde yali mukwano gw'omugenzi, nti era ye yali aterese n'ekyapa ky'ettaka awali amaka agogerwako, nti ekyapa kino kyamuweebwa nti oluvannyuma lw'okubalimbalimba nga bwe waliwo kampuni yali eyagala okuteeka omulongooti ku kitundu ku ttaka eryo naye nga yeetaaga okulaba ku kyapa ekyo.
amanya abana bojuko kubanga eke wafe yajangawo nokusulawo yasulawo yekimanga tata wafe kino ekusaa munana namuga ujukuzuka tugene nti tulagaba nti nkugambye bogana encha tosula ne twebuza tasula mutwala kuchi oli aweza mukwanu gwe kuva nakasero kakati chidonde bwamanya ako nti tata atunda omuletedde ne babuire lwaki tewagamba ko kubone Muganda afe Pastor Boni kuba yali aberawo nyeka mumanyi bulungi nnyo kubanga no neseka gwe mwakozesa mu bintu bino okutta yajuliza Boni yagambye bana bange mukwate mukulu wamwe mumubuuze amanyi bingi naye nga kironde temumuteeka wala nnyo bintu bino yamanyi ebyokuba kwa kitamwe n'okufa kwa kitamwe nga aline gurupu yeyo yawire Ronald teri agula ttaka n'atunda ttaka sente ezo zonna nga tayise ku bantu bawaka tekiriyo Ero siteriko abasayini ngate tuina nomugwe tumanyi lawyer aliko taina ako stamp taina ako stamp tumanye lawyer wava basayini ngange enkoko ebintu tobitegera amanya matoga tegera ne simu teziriko kuleke ya kironde tulibetegefu okufiirira ewaffe waffe tewagenda nabagambye nkiddamu mwali mufeza abantu bangi kyakyusemu ojuku yabafeera ffe waffe tewatundwanga era tetugenda kuvaawo kamukole mutya ewaffe tewagenda tewagenda genda wati omusajja mwamutta mutwale n'ewaka mutusiba mutusibiraki ekyo kyakyuse bukyanga mufeera abantu bire Ronald ne gurupu ye waffe tewaferwa tewatwalibwa togafa kumeza gyolaba katumule mukatono tujje twongera okugoberera fali ya Katende yali amanyiddwa nga ojuku yaweereza emyaka mingi mafufa enfa ye erimu ebibuuzo bingi kati enkalu ziri ku maka agoge bamutunza mu ngeri erimu ebibuuzo ebingi ate oluvannyuma n'asangibwa nga afudde katumule tujje twongera okugoberera